kakati mukwano ky'ogamba kyonjagala nnyo bw'otyo. Olaba nange naye bannaye mwana gwe nze ojja kunzita. Naye naawe tonyiiga ate bw'otyo ngenda kujja naye ogenda kuntwalako out si kyekyo. Naye naawe okimanyi kano akasajja tekayina makulu. Kali awo kakopi konna kasiba agaviiri oluusi gagenda nno ne gampunyira n'okumpunyirira. Nze bannaye kankubulire kantama. Akasajja katamanze kankubulire. Awula sweetheart. Nze simanyi na kumanya. Naye kamuyiyo we wakencha ngenda kubaayo. Tekintwala kona out. Naye bannaye mwana gonda zeraavu. Mpulira nga nkwagala nze era simanyi na kye ngenda kukola. Nawe okimanyi abaavu tebateesa. Omwavu tabaako kyateesa taba na kake. Si wakuyiiya nnyo katini oba omumazi. Twala mu bifo eby'ebbeeyi. Ebyo tekatera gendayo kubanga tekayina na ssente. Tekabimanyi ebyo. Kuba n'ezisibe bye ebiswayiri byako bye katera okuteekamu omukazi yazikawa. Tekasobola kweteekamu kaavu. Bannaye kaatamanze leka nkubuulire. Tekibimanyi ebyo kisiru. Tekitegeereramu ddala nze kankubuulire. Omulimbayo katini bw'ati ng'akuta kati ggwe linda ngenda kuba nkugamba nzije. Kyekyo kyennyini. Mama. Wanje? Ekisirusiru. Tomujja kumulekeeko. Nze mbadde njogera na Shiba. Shiba ngenda kukubirako. Shiba ki? Shiba mukwano gwange tomumanyi. Halo. Mpe simu yange mbadde njogera na Shiba. Shiba kyoyo gwonvumirako sewo. Mukwano gwange. Oli wano oli mukunvuma sewo no boyfriend bo bukuwagawaga. Wabulideko nga njogera ku. Dayana tompita musiru ntegeera. Okunda akamba tutekyegeza nti ndi kapa. Okitegeera. Nze mbadde njogera na Shiba nga tulina omusajja gwe twogera. Seba asibe ebiviri ebiwunya. Ndi mwavu. Nebiswayiri sewo mukazi yabimpa golooza zisitegeera. Gwe Steve nawe nze toyina kyongamba. Nja kukukuba oluyi. Kati ngonkubira kigwe Steve. Ate osiriwaza olowooza zisitegeera. Bayirawo ebyo tubive nako. Wamukama wange olabyewo wali walungi. Ndabyewo walungi. Naye mwami wangi ffe tulituuka ddi wano ne tuva mu mbeera embi ey'okupangisa naffe ne tubeerako ewalungi bwe wati. Tujja kutuukawo gwe gumiikiriza bugumiikiriza. Nina kukola ssente byonna tubikole tubituukemu tusabe bulamu bwokka. Kale mwami kasita onsuubizza. Naye maama nange bino mbyegomba tulowooza nti si byegomba. Nze nsinzo byegomba binyumidde birungi. Babeera walungi wanyirira. Gambye gwe gumiikiriza bugumiikiriza byonna bijja kutuukako. Naye mwami buli lunaku oŋŋumya. Kakyowa toyagala nkugumye. Matinida. Waji mami. Oze n'abagenyi. Eradde nnyabo. Bulungi nnyabo asibye otya nnyabo. Bulungi. Asibye otya mami. Bulungi Matini wasiza otya. Gye baleka emirimu. Kale. Naye tokitegedde nti nkuyise kuntwala mu saaloni. Mami nkitegedde. Ate kati ngozza owambagatana n'abagenyi. Mami anti yangambye kamperekereke wa mukama wange ajja alabewo. Tunagenda tutya mu saaloni naye tugenda ne tukola ne shopping ku gye tulina okugenda. Nanti mami wonkubiridde essimu mbadde n'ono. Kwe kujja alabe wano mwakoze eki bwe twamwasengukidde. Ate nga kumpi nawe waffe wali we tupangisa. Naye Matini nzijukira mirundi mingi nga nkugamba nti nze saagala bagenyi wange. Nanti mami ona neesibyeko ajja akubuuzeeko. Musaako ndi mulwadde. Banange mwana muto. Nanti mami ono mukazi wange.
mukyalawo Ye mami. nosalawo omuleeta bano Nata nemedeko nawe kange nembuze ku mukama. naye kati ng'akulembera kaati mwana muto Mami abakazi tobamanyi? Already twateesa ogende wa Patricia nange wembeerako gyendaga ngende kati ne wemba mbadde njogera na musajja kyemanyi tekisobola kunyiiza mu makaga sewe ne nyumba yange ate mu nyumba eyonze siwembeera nange kitegeeza yange Tana ati nawe kakuntabula butabuzi. Gwe kisusa ukyandikomye. Gwe buli dakiika obeera outing. Wuyo buli amasimu gavuga niwe mberayo wakagwe se bobeera ku masimu. Tusa kubanga oyogane boyfriend nga wonvuma se wompisa mama. Nze Steve nkugambye mbadde sivuma ggwe. Gwobiwulidde bubi mbadde sivuma ggwe. Leka kumanyira bumanyizi nya tetusuka wandikomye mwana. Kati ki ekikuyombya? Ate kinyombye bikoliya wane wake wange. Gwe tova neno n'ogende wa Patricia gwe lwaki omuleeta ano ng'okimanyi nange wembeera. Ale si yagisasula. Gwagisasula. Nze ne waba yagisasula yenze ebyo tobiŋŋamba. Gwe tova wa Patricia n'akuyombesezzaako. Ate Patricia omumanyi si yasasula n'otusula. Si yatubeezaawo. Waba yatubeezaawo ne kitegeeza ki Steve? Ate ogwo guba mulimu nteekeddwa omusanyusa buli ddakiika tusobole okufuna ssente. Naye gwe ssebo gwe buli ddakiika wuuyo kati ssebo kayotayise n'okunvuma. Naye kati Steve oyombera ki? Naye mwana Steve ennaku zino sikutegeera. Okyuse oleeta ebbuba eryebbuba simanyi gy'olijje twateesa ffenna tufune emirembe ofune omukazi akuwa emirembe nange nfune omusajja mpa emirembe kati lwaki obinyiigiramu Dani tusaakira ku makya tutandika kunvuma buvume simanyi otandise okunfunako laavu nsiraleka naawe laavu ki laavu ki ebyoyogerako naawe ndekako naawe gwe obuzibu bwogula kisusa wekyandikomye Steve nno olabika ogudde mu mukwana ate nga tetwabiteesaako ebyo sisobola nga lwaki tosobola teri bya laavu naawe anti nze nkulaba obuba ennaku zino oyina engeri gy'obuba weŋŋendako wano mbw ate olagawa okisusa wekyandikomye naluli bwoto wali oŋŋanya ogenda ewa Ibulamu ebyo ebyekisiru osukka naawe gwe buli dakiika gwe outing buli dakiika wuyo ku masimu leka wemba wendi nzaaliwo tobeera waneno ng'oli ku simu yo ng'oyogera n'abakazi abalala ate ye bizinensi gwoza soofuna ekintu eri Patricia nga simaze musanyusa kale n'oyange abula tonkoya nakunkwe so mumaanyi gange muli mu kweyagalira teri byamaanyi gwe naawe oluusi otera okudda n'osanga nga nfumbye enkoko nnyama gwaba abiguze nange mba nkutaddemu naye gw'oli mu kwewaana mbu oyo nteekamu amaanyi go Patricia nampa nange nkuteekamu gwomanyi ssente gye mba nzijje ayo tubiveeko ye wafumbye olinamu ekyokulyomu nze sinaba kufumba mbadde siina maanyi kati ngenda kulya ki ogenda kwata sigiri oteekeko amanda ofumba emmere weeri ddala n'okyusa yingira mu nnyumba onyinnyonnyole kuba kati teri byenkunyonnyola Steve gwagenda ofumba leero buli naku nange enfumba ffenna tetugenda n'abambi baffe gye bakolera Nati mami aneesibyeko. Mama munange tusonyiwe bwe kiba kikuyisizza bubi naye nzize nkubuuzeeko nkwebaze webale tulabirira webale kuwa mwami wange byonna webalire ddala bambi nkitegedde Martin Wanji mami. anyway kale naye ekyokuba mukyalawo tekimuwa bbeeto kujja mu maka gange kiwulira saagala ojja buli ssaawa nga oninyirira kubanga ate simanya twaze kumpi newe mubeera ate simanya wano bbaawo waakola mukwano sikyagala okoma eyo nyamba buyambi tondetangako katijjo bbaawo bw'aba azze ku mulimu tekitegeeza kumugoberera bannange mutuuleeko ewammwe simusasula nti oze mubanjizaako ssente ojja oyinikiza olinga kaana kato singa obadde muwala we nandigambye nti oba kaana munnange engeri gye kali kato kaagala kutambulako n'ekitanywa naye gwe omukazi omukulu muva ky'okusigala ewaka okola emirimu gy'abala omulabirire ate oli kuyinikira naye bannange mubeeremu ne kumpisa ffenna tuli bafumbo nange ndi mufumbo naye nze senjerera wabba wange gy'akolera ekirala Martin Wanji mami. bw'obanga oyina abantu bonnyanjulira oleetanga ku bantu abatunuulikikako ne katunuulira mukyalawo kyannaku nnyo nti gwe omusajja gwensasula ssente tosaana nakulabirira mukyalawo n'afuna ku nnyama mulabe ddala omuleese wano kati akolewo ki nsanyuke nkole ntya Martin olimba nnyo ssente zenkuwa ddala omukazi olwaki tomugulira mmere n'alya nakkuta mulabe bw'atunula yenna atunulanga omusokolemu ebyenda alinga olusoggo talina wanyuma namu wadde gwe gw'ositudde oleete wano ndabe onyonoonera olunaku Martin
Gwolowooza ngenda siiba ntya mu salooni nga maze okutunula ku muntu afaanana bw'ati. Mami, kakibadde ogamba oyagala ate mukweke bukwesi. Mati ni omukyala yiga omulabirira naawe akuweesa ekitiibwa. Kati ng'oleeta omuntu afaanana bw'atyo mu maka gange. Banange taliiko wadde ennyama. Madamu, emmere gye bakuwa, omusajja takuwa mmere. Weeraliikirira kyekyo ekikumalako ennyama. Sina kyenneeraliikirira. Mukwano beera mugumu bawo talina gy'ayenda. Bwe bibanga byeweeraliikirira musimanya omusajja wo osimanya bikyo manya abakazi mulina akajanja kangi mutijja. Omusajja taliiwo yagenze era kati alabika akwanye. Mukwano funa emirembe by'emmere y'okutooga ejjeko. Omulundi gw'onoddamu okutijjuka nambojja wano. Obeere ng'onyirirako ng'otunuulikikako. Okiwulidde? Mami bwatyo bwe yakula. Kali abamukolera eki? Bannange tebinkwatako oba bwe yakula osobola okufunayo ku muntu omulala ategeerekeka. Bannange eriyo abantu abategeerekeka eriyo abantu. Anyway, ntwala mu salooni. But fulumya omuntu wo before I get out. AKASATTIRO BASATTIRA